bagule nti bo bayine endowooza n'ekirooto nti saako zino engeri zezifuuse bubanka bw'okukyala zikulaakulane zifuuke ebbanka ki ennene naye naffe tubagambye musindise abakoze ki musindise asitamye kubanga ffe tubadde tulindiridde endowooza eyo era tugenda babangula tukyuse endowooza z'abantu naddala abo abaayonoona puroguraamu eno nga bagamba politics no politics era bali basaba siginikya eza pulezidenti bali bawa akasente babatega kanyeewa akalulu kaggwe naye kati amazima gavukozeki gavuddeyo nti abantu esente bazirabye puroguraamu bagirabye nga nnungi nnyo era abantu bagamba twongere okubabangula bo beetegese okutambuza oba okutwala puroguraamu eno ki mu maaso era twagala kwebaza bannayuganda bonna bannamyuga abali mu puroguraamu yeki y'emyuga era mbakubira n'omulanga ntino okubwangula kuno n'oba toli myuga genda oyige kubanga amagezi bwe buki bwe bugagga genda oyige tugenda kutambula abakugu baffe be bali kusomesa wano bagenda kutambula constituency pa constituency oba constituency pa constituency nga basomesa bannamyuga wagenda kubeerawo nga batambula buli muluka nga basomesa nga babangula engeri gye baterekamu essente obwesimbu engeri gy'ogaziya essente ennyingiza y'essente mu sako engeri gy'owolamu engeri omuntu ali mu myuga omunnamyuga engeri bizinesi yeewe genda okugaziwa engeri wagenda